nanga chiroto cha tisa kurota ngoline kwa Moses Mulingi. Make it because oli wancha olo kumulala oigena nolobozo musingi. Ebyo kuwana umusingira ikisoka gola nga zanyanga kunda bantu wakabi. Sisobola ganti ansinga kino bansinga kiri nyato sola kuveri mu zala wa just no ndabi kamusingira daloyo kubanga blessing ko zinyimba nyinyo. Zina ze desire luzinda ngola ba anya singa ku Bukedde TV ne masembe. Omwe wa Bukedde TV okimanye kigambo omuyayo loza mu uyo muntu abere omubbi. Omuntu omuyayo omuntu abere omugezo omuntu omukujukujo omuntu kugamba abera ngali wana ali wali ye waito omuntu omuyayi. Ne wali omuntu abepise bali babiri. Bagamba muzi singa munango obuye singa munango obuyayi nega go kimanyi bile Mukaabya agamba avuka benakuzina abasinga obuyayi abasinga kuba yitana negu kuba doma yimu Mukaabya yitana negu oyagala otegere myaka gya Mukaabya oyagala otegera ganja chicha agamba kya singa kumukuire Mukaabya obuyayi tova ku Bukedde TV mwana storage ndi malende ranjoga eh omanyi kubuza story chinga o manyi mwana program ya lere tamwide kuba saja abagama mbo bayaye banegu eh tikiri mustani jaji eh kate chiriwo walo msaji ale ya kuepikira chali choyo chali agamba eh omize na chali wile Mukaabya mmanyi eh mujua omujua eh nyozo msaji oyoroza chichichichichi ali agamba kusinga obanegu akusinga mbugo byokola byachifala mulifala mu muziki oba mukutabiro byonna byonna mulifala atomanyi kwamba atomanyi bichibyonga tugenda kujanga tubyogerako nengera tunagenda soko buli abale ba Bukedde TV amanyago gwani ah tibaga itamanya ziba title si title za ngenze Omuyaaye Ganja Ankoli sondata sondali ya kalaso izelo tata tinku tata tingisa tata tembere yali yala kuchigobirunga kazi mbati sambati se nene mbayo katindi nchinyonyogera chichonyonyogera akaja sichali kanabe omanyi kato kuba nali yala kuchigobiro nali kanabe enga safi sanzirusi nekati sichali kanabe na chinyonyogera nabalamo kitegera kati amanya matufu gwani ebya kifala tugaita ga kifala mubiru Emmanuel ebyali bya kifala kazende gano kazende boyi bibabi designinga ni ya tengendo kulumbisa street bachali wangini waga ya kifara ni bantu Omuyaaye Ganja jeba leko sebu kali chali mwana chali nga munsazeko Joka chali kati chali wange amanya abatuze bandi yagado kumanya kumanya gafugwe wabo amanya nga buli jaga isiga chusa to chusa to wetu mamanya abaye nadi abayimbi betu matuma amanya go wagama toja kwetuma zamanya gange kugamba gajja gajja munsi nga buli limuli yajja nga lyange ya agange sitega kufanagana gabalala geganya gatafanaga nago aganga manya bampita chali nego mahi saba sanyusa akukuchokage bakuita kuti waliyo malala gega ga stage agugemanya gange kugamba kangamenti ya ga stage ago mulimu aga kazi yange ati bobo yagala kumpita kugeka oyinzo kumpita Mukaabya mulwana lye chika chogama wile Mukaabya wile siri lyo wile andi ugaye saba sanyo sane gucha lima hi wile azaliwa mucyalo kibayita kabunyata kikyusa Bulemezi mu basajja abalya naka ye yawazaliwa chalinegu yawazaliwa chalinegu chalinegu chalibani abamuzala chalinegu abamuzala omukyala bali bamuyita Janet na Bukenya omukyalo wengavi ate omwami nga bamuyita Ezekiel Mwanga yawazaliwa wakabi yawazaliwa wakabi soko mbulire ani gwe wegomba mu Uganda golaba akola byokola ebyo mu muziki mu buyaye mu muziki byonna byo nango gama ni mwa myaya yankuba mu muziki president yankuba
Eh. Ani president Museveni. Ah, likanawe suyo nawe. Wafo wino mugeto. Bobby Wine. Bobby Wine. Ndigwe gunkolya kubanga kwidize zimumu tubalira. Niate mu byoluyayi. Sija gamanti nina menta kubanga. Simulaba wata akasiko luyayi nga ngamu ya iganya bwenkasuka. Niate ngonga. Tuja kuntabira nti nagwe negomba mukutabira oluyayi. Eyo kitege. Kana tenga gundi yatugamba Mukaabya kusingo kutabira oluyayi. Mukaabya ki? Wile Mukaabya gamba kusingo tabira oluyayi. Mukaabya ono yakoka kayanda. Oyo chali akakala chaka siyo nalimanyi yafumuka. Chali aga. Tatemanga tafanga. Chali aga mba kusingo kogera oluyayi. Lindako. Mukaabya nga yanepikira. Yakwepikidde. Deka nawe. Kadiye mukutabira tabira ki. Kati ye cha tabira gamba mbu. Yewe yepi mapimba. Abavuka benaku zino mwefula abayete mulina che musobola. Muli bafala. Ati byawukana. Amanye muluyayo muyaye ye mugezi. Kati omuntu mulamu yefala kati nze ndabanga wile Mukaabya uyu yefala kuba muntu mulamu ekitega kati Omuyaaye Ganja ate ye mugezi wichandi bade soko buli abali ba Bukedde TV ani mentawo oba ani yakusikiriza okola ebyo byokola nzo kusinga ennyo negomba nnyo musajja gwe bayita Sebatta Sebatta choka Sebatta yasangibwa futubale tumanyigo wasangibwa kuba ye Ganja agamba manya mukuru teri amusinga myaka mukuru mu bintu bino nze era sajja mbawe kitiibwa sajja Sebatta mbawe kitiibwa kyabwe kubanga nze be basajja benegomba munawulira Sebatta eddoboozi lye yali ayimbisa ne mpulira Dansi Mugula yoyo Dansi Mugula nakula mbiwulire byayimbanga naye nga okusinga ennyo negomba nnyo Sebatta kubanga n'ennyimba za Sebatta naziyimbanga kale be bantu abasinga okunsikiriza okuyingira mu bintu era ne we najja e Kampala be bantu benasinga okwagala okunoonya ennyumba labeko olaba ddala Sebatta yasookayo Mukaabya Sebatta bayinza okuba nga bagwa mu myaka gye gimu naye nga Sebatta ye yasookayo ekyo tekibagana kubeera mu myaka gye gimu nsobola n'okwegomba kusinga obuto naye nga Sebatta ye yatandika mangu okuyimba kubanga nze namuwulira ate nkyali mu P5 nga nkyali mu kyali Gombe eyo nga mpulira Samuwa nga akasana akabereberi lwa Mukaabya saaluwulira Sebatta waba yasooka okuba hiti wekiri naye tekereza nti mu myaka bayinza okuba nga tebenkana nze ndi musajja mukulu ate nsobola okwezza emabega ne ngamba nti siri musajja mukulu ndi musajja mukulu oteebereza oli mwemeka mukuteebereza okukwo emyaka egyange tegimala googerwa abantu wegityo kubanga ffe tuli basajja bakulu simanyi wali akuuma akapima emyaka bandi mupimye niye amanyi kandi badde kabaluka ne kafa kale badde kabaluka ne kafa ku myaka gyayina golaba mukaya ayina emyaka emeka gwe mukulaba okukwo siyinza kukutabira naye nga kyemmanyi yasuka dda life expectancy yandibadde yafadda kati ali kukajja n'obukere bw'abantu bannayuganda abalala bwali mu kumanga kati emmere gyali atiyaino girya era byebobosanga nga dogo mwasi kitawe namuga kazi yalemedde ku maali kitegeeti Mukaabya yandibadde avaawo badogo be ne badda mu kintu ate emyaka egyange gyabbeeyi si myaka egya layisi kumala gaddawo nti ate nze ndi wa myaka bwekiri ndi wa myaka bwekiti era we nabanjagala okubabuulira emyaka gyange omanyife buli kyetukola olina okunsasula bw'oba oyagala okumanya emyaka gyange nsasula ali muntebereza gw'olaba omuwemeka olowooza ayingidde asatu asatu gamaze Kampala oba agonda wamu agamaze Kampala gayimbye kuba omuwemeka Mukaabya ko vice president Kiseka yafaayo ne myaka emeka yali vice president simanyi alabika waali awo mugenzi Kiseka we yafiira gye yayina nono alabika kati waali emeka tawuze kyena mu mukaaga kiyinza okuba nga kibanyiza kuba mmusaliddeko naye katumulekera awo oyo mwami tosobola kutebereza myaka gye bwe oyagala okumanya emyaka gyange gisasulire era ekyo ekivulu mu kirinde kyakumanya myaka gyange kumanya myaka gya Mukaabya ne kati era mukumanya abantu bagamba naye mutebereza ndi mu myaka emeka kiganja kino kiteebereza nkigamba emyaka 25 oba kyateebereza bituufu eginaaba bibiri akati gwe tuwe entebereza bugambye okujako oyo yekka anategeka akasente ak'okujja okumanya emyaka gyange yajja okusooka okugimanya yajja obuulirako banne
sinza kumalaga divuda divuda bitone vya ikatonda biyampa ze nali mwana muto ngandi mupitu ekabwoko nebalanga omuyimbi agenda okujja era ne tusasula silingi kikumi okulaba omuyimbi naye omuyimbi yajja okutuyimbira mu faabaana ba primary yali Willy Mukaabya oyo ate sisobola mwerabira kubanga bwe yali afaanana luli ne kakati bwafaananira ddala ddala tacyuka era bwabeera bwatyo era agenda kufaananira ddala bwatyo okumala ebbanga ddene. Gwe mukulaba okukuwa kino kisajja kiganja oweza kituma manyaki oweza kikina linya likyakuwadde oweza kiwa linya ki kakati kyate wakukituma linya mpozi kinyugunya nza kiyita kinyugunya bine binyugunya ebintu by'abantu ngolowooza ebikufulu agenda n'abigula abba abantu agenda abinyugunya ku mayumba g'abantu kibibi nze kindabikira omanye ebyo byayayo bwe bityo bivamu oluusi n'obubibi bw'olaba Mukaabya oyinza mutuma manya ki engeri gy'afaananamu kati kaze engeri gy'alemerako kubanga bwe nkutabidde ebintu bisinga abyesibako bwesibi wemba wamu dizayini nga litaito twandi mutumye ndifiira ku mpumumpu ndifiira ku mpumumpu omanyi ebitera okufiira ku mpumumpu enjuki ogimanyi enjuki eyinza okubanga ezze oba like nga waliwo eri enva eryengedde enjuki n'eribeerako naye batuuka okutema ekitooke enjuki nga kweri tegera ligenda okwerigita omwereka kudimwa nga enjuki kweri kumpumumpu kati utabiri nti Mukaabya yandibadde ndifiira kumpumumpu kubanga ate oyo kyali agenda kutemera ku stage afe ebyo byacyanga cyanga mu bureke dansi agenda sigalirayo ati mulowooze nti nno poozi kumbe yatemye dda kupozinga byebiki kakati nze ndi kyali omusajja omugumu yemanyi okwerabirira omubiri gwange nga mpozinga biki era kyondowooza lwakuba kinywa enjaga kibitunuulira bulala engeri gyekiri nga kinywa kyanjaga bwekibiraba kirabanga nze agenda okupozingira ku stage